weekend yeno kulokuta kulomkaga ifani bimula bitinga nebyo bifani bya Martin Beter obago mita Martin Muhumuza Martin Beter no nga ye manager wa Eddie Kenzo iranga bakola bonna ya managing a big talent nasobola kubanga akwasaganya ebintu Martin Beter yayanjudde mukyala we bambi Linda Pinky era ebatyo Kenzo n'akwata ebirabo ebitatera kugabikagabika ebitasangika nategeddeo ku mukolo ogwo Kenzo ne muwalawe Maya bakutte ettakayika ttaano nga kuliko ennyumba ebitooke n'ebisigadde kuliko ente n'ebirala ne bakwatirako n'emmotoka nnamba ne babiwa Martin Beter okitegedde era namwana obaka nambuka congratulations my brother you deserve it man tuvudde wala nnyo and you are a true friend zero hypocrisy may god bless your marriage ono yamugambye mu butuufu tuvudde wala sina kyenyinza kuwa nga sikuwadde bino naamuwa ettakayika ttaano nga kuliko enju house nga kuliko ebitooke nga kuliko ente nga kuliko n'emmotoka emmotoka gyeyamuwadde yene emmotoka Martin Beter gyabadde avuga lwa regias eri awo eda regias oba alufaadi emu ku zo wale emmotoka egyo batambulirako eriko ekigambo semyeko zo ndoze ba alufaadi gyeyakutte n'agimuwa era n'amuwa ne kaadi yaayo bagimuyita logbook n'akola ne title namba kyapa n'amugamba ettaka zoyika ttaano n'azimusima naaba nga alafula amunaddemu obukadde bwe nga kikumi n'abumuwa kati so buli muntu abakabafe tukolera we deserve bosses like those ones we mukola ne mukola boss nga agamba wayi nkusimbye kino genda kikubeeremu oba okitegeera kubanga munange boss n'omukozi mukolera wamu that's what I think lwakuba abantu abasinga obungi balowooza abakozi baabwe babayisaamu amaaso naye ng'ate omukozi w'atali boss company otayinza kuyimirira ne kampani w'otali omukozi olusayinza obutabaawo bwe mamusazi okukolera wamu Kenzo w'atali so osanga singa si Beter Martin Beter osanga singa tali awo wali oba osanga singa still si Kenzo ne Martin Beter tiyandiba tekitegeeza hand in hand buli omu abaddenga akomplimentinga munne n'asobola okubaako w'atuusa ensonga zino kale no bwe bityo ebiri ebyabaana bakulu yasobola okuba nga musimba eggaali ennyumba n'ebisigadde nze wasomanio bwe bali nnyo okuba nga mutukubira.